Nze Betty Nakate. Obuzibu bwange omwana kuntulugunya kinaana mu 3 kuntulugunya ambuzizaako emirembe. Sina kyemusaba, simusaba munnyo, simusaba sukaali, neeyambaza n'olwekyo antulugunyiza nnyo bbanga ddene. Atulugunyiza abaana abuuzukulu bange benakeera enkyokulera. Ategeera abaana ba mukazi we baazaala, naye ebbanga ddene twewuuba. Omwana bw'alima wano alima wali, mmere akuula nkuule, buli kimu akitema. Tugenze ku poliisi bigaanye, tuli mu kugombolola Makulubita, byonna ebyo byonna natuukayo, byonna bigaanye, naye omwana aganye kutereera. Sirina kirala kindaaza kuntulugunya ku kibanja ky'abazi, kutunda kibanja ky'abazi nga sitegedde, nga tanyebuuzizaako. Sirina kirala kinnuma, naye nga yajjira wa mujja nanyina, so si ono si yamuzaala. Omwana yani? Fuledi Kakooza. Fuledi Kakooza. Tate yani yamuza? Tata w'omwana? Yali Filimoni Bitabakana. Filimoni yani? Bitabakana we Tanzania. Okumuzaala wali obeera Tanzania? Nagendayo Tanzania. Wali ogenza kukolayo ki Tanzania? Ati liwe buzaale bujaza. Gy'ova? Katonda omwami omufuna otya? Nga nkomyewo mu Buganda muno. Manyi batugobaganya nga tuli bapakasi, datali wa muno aveemu. Kati omusajja oyo Filimoni we namukwanira ne tugende Tanzania. Natuuka ewaabwe naye nampisa obubi, nenkyuka nenkomawo mu Buganda. Amaze okuzaala ono Fuledi Kakooza, nenkomawo mu Buganda kwe kukwanagana n'ono. Ani? Mukyakaze. Mukyakazani? Filipo. Filipo. Yali akyakala nnyo. Twalinga mulira gye twakwanaganiranga nga kyali mupakasi. Kaakati awo bwe tumala kukwanagana kwe kulaba wano mukama waffe ng'asuze mu kasiisira kaffe mulira, n'ajampa wano. Kakati we yagenda okumpa wano n'ajanzimbira kayumba engulu wali. Kakati we yanzimbira kayumba wano ne tubeera wano. Wenzaalidde omwana ono ow'obuwala era adda ku gundi ku Fuledi muzaalidde wano. Kakati olutalo nowe lugidde tutusanga wano. Lutusanze wano ne tuwanganguka ne tudduka mu bibira ne tukola tutya ne tukola tutya. Nga tuli wano entalo wezikola eziki weziwegiridde nga ndi wano nebaze wange. Olutalo bwe luweddewo ne tukomawo mu maka gaffe ne tutuula. Kakati awo omwana yanfuukidde olumbe. Omwana akuze anfuukidde olumbe. Awasiza omukazi maama waabo, buli kimu gikoze, saamulekerera. Awasiza oyo, buli kimu gikoze, saamulekerera. Naye ku ssaawa ya leero omwana anfuukidde olumbe. Takimanyanga. Nakimukweka kubanga yakulira mu maka g'ono. Yajja ayonga. Kati ekyama lwaki wakikuuma? Nagikuuma kaakati ekyama kibikudde olw'okuba akoze ki? Ankoze bubi. Yali akiwuliddeko.
nali nkimugambyeko ntono si yakuzaala naye ku ssaawa eno yanyiizizza n'olwekyo nenkola ki nenzigyayo ekyama naye mpulira mukooye nyanga tokibangako omuntu yenna gwekibuulira simugamba tiwali naye bino byokunyiiza nankola kino nankola kiri ate atulugunya abaana bazadde sinze mbazaala ye yabazadde nze nzaala ye naye takimanyanga. Lwaki osazeewo okuvaayo okugamba nti namukooye lwaki omukooye? mukooye ku bikolwa bye mukooye ku bikolwa bye si ye yangulira wano si ye yakola atya najja neebaze wange wano mwajjayo mu mwaka ki? awo emyaka sigimanyi sikyagimanya n'olutalo lwabasanga bali kati wano wagulawo oba mwami we yakuwaawo? twali tukolagana mwami yagula nange nengula kyokka omwana akutulugunya ate si wa maka muno? si wa mu maka muno najja muyonsa nakula ngaali wano nenzaalawo omwanyina nenzaala omulala naye naafa mu lutalo. Aveewo kikyosaba abo obuyinza okuyamba? njagala banzijeko omwana njagala banzijeko omwana agende wuwe nange sigale wange kyenjagala. Kati aina wagambira mbu abbire muli obwo bubbi bwe oba yatunze atunde nze sandimuganye naye okunzijjako emmere yange buli mwaka nabeeranga mu ntalo buli lunaku. naye nga ddala kituufu muweereza wa Katonda pasita bwokyamira nenankani wali pasita bwempulira ate nabeera nga akutulugunya oba ebiswa byakola bitya simanyi. naye munaye ab'obuyinza bo bandinyambye kubanga mpulira kintuuse ku mutima omwana nga okulaba abaana be yazaala ku mukazi mulala bagamba nti bamuwambe. owamba omwana mwanyoko kali mukadde oli mweteefuteefu singa abawinza babawo ne bajja okuyingira mu nsonga zino mukisookiriza ne tuziikula omulambo banaye mukisemba namu yono maama kyayogera kituufu omwana yamuleeta ayonka taata we Philip ano gundi bitabakana bitabakanaani ayinza okuba yajjukira kulirye ojjukira kolera bitabakana naye nga ab'ekikaya byabamanya ab'ekika wali obamanyi nali sibamanyi kati mwesangawo twesanga mu bibuga maama ekikulu maama agambye eki bino byonna yabyereetedde nze mbadde simuliiko naye okulaba nga banfuula omusiru naye okulaba nga bakuuba omwana ono omwuzukulu wange nze nabalera naye natukuwalana nowalana n'omwana leero okugamba tawalana nze tebambe tawalana mwana awalana nze kati ndabe kuno kwebali tayina anti agambye yazaala alina abaana babiri omwana n'omulenzi
anti omuwala ono alabika gwe yazaala muwono anti gwe ŋŋamba oyo taata w'omuwala yali alina bataata be baganda be talina baganda be talina baganda be ate eno gyali Namayamba amuyita atya oli mukwano bukwano ono gyali Namayamba katooto mukwano bukwano mpulira muyita taata nono Kakooza ya muwubya agende Namayamba omanye bwayagala ebyanfuna naye waliyo ebyokufuna anti ne Katooto naye era talina bwafuna kati bwalaba ebyo bibaddewo wano nga tubiraba ate alina omwana amugjawo owange yandigenze namwirabirira abasajja beyasanga abadde abayita baganda bibani wagundi eri mu nsozi zonna ngaera yatunda ebipande ngabajja ne bakwatagana bantu naye kati waali yakimuyamba yazaali n'erinnya Betty Nakate Betty Nakate omwana yani akutulugunya Fred Kakooza Fred Kakooza ate taata Fred Kakooza ogambe yani n'ebitabakana bitabakana ate omwami wo gwe wazaalamu omwana wano omuwala yani mukyakazana mukyakaze Filipo erinnya lyange nze Edisiroda Kiguli naye bwe tubeera awo fumanyi twabeeranga eri mwesese ne tujja wano ne mpulira embeera ng'etandise okubeera nga bayomba naye nga bwe twewuunya n'owe wange nga tannafa mwana we nti mwana we ate yamutulugunya ansi ngowe wange agamba nze sirumbagana ebyo naye bwe bigenzegenze mu maaso nga tubeera nga tukyewuunya omwana alabonyabonya maama we omwana mugobesaawo ente omwana tayagala azimbe naye nembeera nga nzijangako wano nga maama ambuuliramu wano muna omwana ambonyabonya kati Kakooza yagulanga eyo omusenyu ewange eri mu kisenyu naye ku lumu nemugenda nemusangayo netujja nandeetako mu mmotoka ye nemugana naye Kakooza nti anamuyita pasita oli pasita endigo oyina nnyingi zonna zigoberera byoba oyogedde nemugana sijja kujja mu kkanisa yo olw'ebigambo byo naye mbadde nkusaba ekintu eki weetondere maama olw'ebintu byenkola ki yempulira tutambula tujja tuveeyo mu kisenyi tuli mu mmotoka tujja naŋŋamba nkubuulire maama nti sijja kukukisa sigenda kwetondera maama konza omuzadde tasobya ojja mwetondera oba oyagala oba toyagala okyayogeza busungu ojja mwetondera koye sijja mwetondera nze nenvaamu mu mmotoka ye agenda ewange naye ennaku zino ngenda okulya nti ate Kakooza yatonze ate Kakooza agobawo maama we ate kugana embeera awo neŋamba ono omuntu wannabaki bazaalamu kiki kino era kati bebigere bino okujja mpulirira eddala ekituufu kati mu mbeera nyendeko kyembadde nsaba embeera ya maama ono mukyala mukulu maama waffe alina obuteebwe wano mwanywa amata amugobye walundira takyalina walundira nsaba bamuyambe mukazi wattu omwana ono yeddemu ng'omuntu aleke nnyina walundira kuba takyambalirayo myaka 8 mirala ulidde okufa sigaana n'omuto asooka naye amusaasira amulekere emmere ye tagitunda nga luli bwe yakoze bamuyambeko gwe oyamba abantu kati yamba omukyala ali bubi ewuwe ne bazzukulu be bajje bamuyambeko kubanga talina maanyi galima ate omuzzukulu alima gwalinyirira ate nga yekitaawe naye tamwagala tetumanyi ensonga lwaki tayagala mwana we amusaasire apezeewo obulamu bwe yandibadde amugulira n'ebyale naye takikola ne RDC weruweero tusaasire ojja obuyamba omukadde ono ali bubi RDC Nalubega onyambe ebizibu byenina omwana Fred Kakooza ambuzizaako emirembe angobaganya buzzukulu bange mmere yange yakisaaye sikyalina kyendya
ndi awo bwe ntyo ndi masiikini kati Minisita Balamu Minisita Balamu nyamba taata nyamba ompa obuyambi munzigyeko omusajja ono nyambe anyambe mukabidde era musindidde ennaku yange ku mmere yange omwana gye yatemye nga sitegedde nga tanyebuuziza nako okumuzaala je simuzaala na wano agende mbakwoye wano n'omwaka ogumu omukubanga kanga tuyomba naye myaka emeka nga awalaganya abaana bano mbatwalewa yawezedde emyaka 18 kasolo ku luguudo tali wamanyi kitaawe gye bamuzaala yeye kabangi nnyo bebeerawo abakazi bafuna kubanga muntu mukulu asusse emyaka muzaalo kuse sikyayagala era simwagala muzaalo kuse tasobola kungobaganya omwana gwe yazaala oyo nakaleera kaana kato nabalera abaana bato naye lwaki abagobaganya we bandirimye wemba mpadde abuuzukulu n'abagobawo owuwo teyanzigewe manga wali n'awaawo muwala we oyo muwala we asinga ono emmere gyalya eva waabwe lwaki eva waabwe bannange mutuleke Kibana mnati mwana mlage wa muzala. Polisi mwana muto afise myaka 18. Era kati anabana n'abazukulu. Mama tu. Nyono ya mulisa. Nze singo nze ntera okujja wano. Kati musinga nanga bayunze waje emmere empitiri. wena maka lumonde sirina Emmere nane bagitike emotoka ne bagitwala. Nga mukyalo ono ali ku muwogo wali awali. N'ekibabu tati. Mulembe guno abatuuze nga mmwe mwalize naye kennyini nga muvuna amannya Lutaaya Eddie nga ntudde wano ku mutala Mawukuno nze najja ku Mawukuno ndowooza kitange okusenga ku Mawukuno mu mwaka gwa 1969 kati 1969 ne tubeera kuno nga tuli batuuze nga wano waliwo abantu eno yonna abaali abalala bonna bagenze bafa ne baggwawo era abalala bafa entalo naye Katonda n'atusaasira ffe ne tulaba omwami mukyakaze ne mukyala we nga balina kakoozi oyo Fred era netuzannya naye era wano twabeerawo ebbanga lyonna era we tukulidde nga tutambula bulungi ng'era teriyo nkaayana okutuukawo naye mu kiseera kino jjo ly'abalamu twewuunya okuwulira nga ne mukyakaze amaze okufa ng'omwana alwana ne maama we kati ffe nga bwe tubadde naffe tukuze emyaka nga era gye tulimu tutandika omugamba naye ebintu bino wandibikutte n'obwegendereza Fred Kakooza ebintu bino n'otegeregana ne maama wo n'oyo abaana bo b'olwana nabo gwe wazaala abaana abo ffe lwakuba batuyita kitaabwe naye gwe osinga okumanya ebyensonga ebikola ki ebifaayo era ne maama wo oli yasinga okumanya ebyammwe ebisingiridde naye ffe tumuyita maama waffe naye yamanyi ebisingiridde byonna ffe buli mukadde ali myaka egyo abeera nnyaffe omukadde ayagenda myaka egitusolobako abeera kitaffe kuba bwe twakulanga nga bwe batuluŋŋamya naye kaakati ffe tugenza okulaba tuwulira enkaayana zijja zirinnya kuba zitutte ebbanga beewuubyeko baabo bagenze eyo emakulu tuwulira emakulu tetwabitunulamu tuwulidde ku mapoliisi bakanya bali ku mapoliisi babasibaye kaakati tuwulira mbu baleese abasajja abagenda okuwamba abaana kuffe nga tutya bishiddala ebyo ate nga bwe tulya tetwekakasa era tetumanyi nabawamba baana bafaanana batya kuffe ebintu bina era kati ebintu bijja birana naye kati ffe we tetulaajanira
gavumenti kasobola byonna n'abalimu bonna bayingire mu nsonga zino bazimalirize nga tezinnasambajja ki ddagala kuba kati bakiwulidde banaakiwulira bayingirewo be bamalirize ebyo ebintu ffe tetukyabisobola ffe tutunula butunuzi bajje bataasa omukadde oba bo omukadde bamutwala bamusengese gye banaamuwa oli bamuwe gavumenti yeemanyi kati ebyo byayo byebyange bannange nayitako wano katono nnyo emabegaawo nga mpulira omukadde oyo ayomba ng'agamba mutabani we ebigambo bino omukadde nga ne mutabani we waali Fred Kakooza n'amugamba Kakooza tompa kasabbuuni tompa sukaali tompa munyo naye omwana ndabirira yalima nze sikyasobola kulima sikyasobola gwoyigganya kakati ekitegeeza oyagala kunzita oyagala kunzita nze nfiire wano enjala biki ne olutalo ne lubeera wano lwali lw'amaanyi era ffe ne tudduka ne tuluviira kubanga tetulina kooti yaffe esobola kulusalawo kati mu bufunze kigendererwa ekyo kikyatulemye okuzuula n'okumanya n'okutegeera naffe kyetunoonyereza kitulemye okuzuula n'okumanya n'okutegeera kuba naye yennyini bwe tumulabako ne twogera naye tumugaa nti gwe kamala byonna ayinza okutuula n'ennyoko n'ogaa nti maama oba nasobya n'oyita omwana oli n'omugaa nedda kino nakino bukiri bwe kiti kuba ffe tetusobola kubisalawo ebyo ye yennyini ne mukadde we n'omwana gwe yazaala ye yennyini yalina omumuluŋŋamya Lutaya Edmund Ismaili Sonko Ismaili ndi muliraano wa mukadde wano naye obuzibu wa mukadde nze bwenda obusinga obunene talabirirwa kati omuzukulu amulabirira alinawo obute bwalunda ne buvaamu akasenda kalabira mukadde oyo naye saa zino twogerera wabadde alundira yatunze watundiddwa wansi mu kisanja gy'alundira wansi eyo n'omuddo ogubadde gwasigaddewo ku njegoye gwe yakomye okutunda gy'anaagufuuyira kenge kigendera kijana kyakulemesa ki mukadde kati omwana ono bw'agikati okulwanyisa omwana kyataddewo okulwanyisa omwana kuba omwana bw'avaawo ne mukadde batasigalawo kwe kubira okufa kwe yetajeti y'omusajja mukulu Kakooza Fred era essanyu lye kuba n'ekisenyi emmange eyo n'omusowadde mukadde mukulu yazimbira akembaye kano n'omusenyi yagumuguzanga buguza agumuguze Kakooza yaguzanga mama muzaala omusenyu ng'agumuguza azimbewo akayumba kano kati mu bufunze ate tunamanya kyamwagaza naye kyamwagaza kufa omwagaza ntaana kati abatuuze kiki musaba byatunze ikasa zatundwa zagenze akomaawo mukadde afune kaki walundira enteezi ataga amateeka gamukwateko akwatibweko amateeka nga bwe galagira n'okumulungamya kumulaga bwakoma kubanza kyembadde simanyi nti oba omwana abana obuyinza obusinga nnamwandu mbadde sikimanyi ekyo mateeka ga Uganda mmanyi nti omwana afuna obuyinza obwenkomerere nga nnamwandu nga ne maama takola ki nga taliiwo ne maama waba akyaliwo yakula ne bbaawe maama baba balina obuyinza obwenkomeredde nesaazi nti maama talina ddoboozi ku bintu bye ekitubo ekyo kiri amanya Sonko Ismaili lyange nze kugula kwetta Yosiya ensonga zino tuziruddemu banga ddene ate wano mu ngeri emu oba endala ndi mukulu munnange w'omukadde oli kubanga Kakooza Fred yawasa muwala waffe yazaala abazzukulu abo era wano tuli bakulu era Kakooza mukoddome wange naye tuludde naye ng'ajja ngamba waye tulina obutakkaanya ne mugamba obutakkaanya bulina okumalibwawo abantu basatu asooka ye maama owokubiri ye Kakooza Fred owokusatu ye Nasande kubanga be baana ba maama kati nga mugamba bo bennyini balina okutuula bwe batuula abasatu abo basobole okutuuka ku kukkaanya bwe bamala okukkaanya bano abazzukulu balina kuba mu migongo gy'abakadde baabwe bwebawa ekyokugabana bwebawa enkayana yonna maama ne Kakooza Fred ne mwannyina Nasande be batuula ne basolvinga ensonga ezo ne bagamba ono tumukoze bwe tuti ono tumukoze bwe tuti ekyo nno kyekyaleeta obuzibu wano abo abantu abasatu obutakkaanya kubanga abazzukulu tebalina buzibu lwaki abazzukulu baali badde babeera ku migabo gy'abakadde baabwe singa kwali kugabana naye olwaleero okugabana okwaliwo kwali kwa mankyolo baava wano ne bagenda
ne beekubira enduulu ku ggombolola e Makulubita. Kati kooti eyo bwe yajja erina akantu ke yawaayo mukadde afweeka ku bunene buno. Kati bwe yamuwaayo ka afweeka ako nga tekamala, mukadde alina ensolo ze, ate omukadde mukozi kubanga ye yeerabirira. Ate era omukadde agamba nti n'ennyumba eno yawaako Kakooza Fred ente namba ng'ayagala okumuzimbira ennyumba eno. Ente eyo omukadde agamba nti yagenda mu ngeri gy'ataategeera. Kakooza Fred yaŋŋamba nti yaleetayo ku matiriyo naye teyannyonnyola mukadde, nti omukadde ye si mumativu n'ente ye. Kati waliwo ente namba yabula, Kakooza Fred gy'agamba nti yagireeta mu matiriyo, omukadde agamba nti ente yange yakola ki? Yabula. Kati ensonga ezo ze nali mbagambye nti bo nga abasatu batuule bakkaanye, naye kirabika ensonga zaabasukkako. Kakooza Fred n'abawa mpaka obutajja kwemenyeraani mukadde. Kyekireese obuzibu buno, so nga kyali kyangu bwe baali baddeko bwe batuuse ffe baali tuyise ng'abagattako, naye ng'ensonga ziri mu nju zaali z'abantu basatu. Nze buli lutusinkana ne lunaku lwaluli yali wange naŋŋamba nti ate ab'e Makulubita abawa muzeeyi kaafweeka ayagala bakomewo babungere okutabaganya ensonga ezo. Ne mugamba ensonga ne bwe munaalagawa ne munaalagawa, ensonga zaali badde zisooka mu mmwe munda ne mukkaanye ne muwuliziganya. Kyamaama kyaŋŋamba kyekyo, buli kyogenda okukola ne mugamba wali waffe tuli ku busika, naye emabega wakyaliyo senga ne taata. Buli kitugenda okukola tugenda ne tulipootinga kuba ffe tuli bazzukulu. Kati bannannyini abaana abazaalibwawo be bakyalina obuyinza okutuwa ekyokukola, kimukole kino bamukole kiri. Kakooza Fred kyatakoze nti mukadde we akyaliwo yasembayo ku kintu ekya wano, nga Kakooza Fred tannakola kintu. Yali badde ateekwa okutuula ne maama we n'amugamba kino maama kiri bwe kiti ne bwe kiti. Ate nkakasa maama teyalikoze eki, teyaligaanye. Naye maama alaba bulabi, ate ng'oli alina amaanyi mangi. Kati amaanyi ago geegoonoonya embeera, amaanyi geegoonoonya embeera. Ate nga bulijjo mugamba nti olina okuddayo ku gulawundi, gwe ne maama ne mwannyoko mumala kusalawo kintu temukikkiriziganya, awo tewajja kubaawo kasambattuko. Naye bwe ganaaba maanyi nti ge gakozesebwa, ate mujja kumaliza nga mufunyemu obuzibu. Kakati obuzibu obwolekedde bwe bw'amateeka, kuba kati tulaba ye solusoni yokka okusinziira ku bbanga ebintu bino lye bitambudde. Kakati tewaali kutunda, kakati okutunda kuyingiddemu. Kakati tuwulira basirikale omulundi ogutali gumu egitali ebiri, ogutali gumu egitali ebiri. Omwana oli muzzukulu wange yasimba kalitunsi, nekigambibwa taata we yennyini yamukuula n'amutemaatema, era ensonga zaggwera ku poliisi n'omwana n'amutwala ku ki mu kkomera. Taata we Kakooza Fred ng'atwala Robert Sebuuma ng'akudde kalitunsi wa mutemyetemye. Taata ye yakuula. Kati ebintu ebifaanagana bwe bityo kitegeeza nti ffe ng'abatuuze bitususseeko. Awo we tusinzira okukubira gavumenti omulanga ejje eyingire mu nsonga zino. Tuyinza okufunawo ate ekizibu ekisinga awo. Kuba kati n'abaleetebwa nti ate bazze kukwata bano juzi, muzzukulu wange oli omulala Moozi adda ku oyo yansanga wali nanga nti muleetedde abasirikale ng'ali mu kirombe eyo bakayana lwa bbumba. Nti va wano omwana agamba nti yali asimye ebbumba lye nga kitaawe amugoba. Kwono kakati nti nkole ntya, tiŋŋenda kulaga ekifo ekirala, kwono okundaga ekifo ekirala sigaanyi, naye ne wano gwe wandagawo. Ne kati bw'oba ondaga ekifo ekirala sooka olinde mmala okukuba ebbumba lyange lino ndyoke nveewo nkole ki, ŋŋende awalala w'ogenda okundaga, naye ebbumba lyange lino kamala oddikuba. Ebyo byonna bizze bibaawo, naye nga tugezaako okutuula nabo ne famire eno, naye famire eremeredde abatuuze, famire eremye okuteeseganya. Kati n'ebyo ebyama ebivuddeyo ffe twali tetubimanyi, kuba tetubiwuliranga. Tukuze tumanyi nti omwana Kakooza Fred wa wano, era ne bwe tuba tutunula abazzukulu tubalaba nti ba wano. Ni kakati ebyama byo biba byama,
titulina nnyo kituyinza, nze sina nnyo kyenyinza biwakanya, naye nze nga ne bwe ntunuulira muzzukulu wange ndabira ddala ekifaananyi kyamukyakaze. Naye kaakati omukazi nga bw'ali nti yagaba omwana, kakati ebyo tubirekedde mukadde ne gavumenti, naye nga tusaba bekikwatako abasingawo, abaana n'eddoboozi nga lirimu amateeka, bayambe bayingire awantu wano. Entegeragana ffe tugezezzaako ogigatta ekoze eki eganye, kubanga pasita ye yalibadde ekyokulabirako, era pasita n'ekkanisa yayiika gy'alina gy'asumba neyeyawulamu, era lwampaka na butakkaanya na lwa byanfuna kyekyayawulamu ekyakiye. N'olwaleero ekiwayi ekirala kiri mmanga, ekiwayi ekirala kyasigala awo kumpi yafuuka y'abawaka. Kati obutakkaanya obufaanana bwe butyo, gavumenti ejje oba minisita Balamu, RDC n'abalala bonna, Pulezidenti Museveni, kuba yateekawo emirembe. Wano waaliwo olutalo, naye emirembe gino tetwagala ate giveemu kizibu. Abaana bano banayigganyizibwa ne batalungamizibwa bayinza otufuukira mu maaso buzibu. Kyetuva twagala bwebanga basazeewo okukola balekerwe eddembe lyabwe ery'okukola, ate babe n'enkwatagana, kubanga omuntu bw'atawulira mukadde we oba batetegagana mukadde we aba wa bulabe. Kati Kakoza bw'aba ow'obulabe olwaleero kitegeeza nti ate abaana bali bazzukulu baffe ate bajja kuba ba bulabe nnyo okusingaani, kubanga ekibi ate kizaala ekibi ennyo. Y'ensonga lwaki twagala ensonga zino zibe za ntegeragana, kube kukkakkana, tulabe ng'embeera edda mu nteeko. Kakoza mukoddomi wange ate mutabani wange, abazzukulu bali abagobaganyizibwa bazzukulu bange era baganda bange, balina abaana olwaleero luno. Kati bw'omuga ntambula agende wa n'abaana, gwe gye wamuteekerateekera yewa, wabula olina mulungamya tomugamba mwana wange ne baganda bange bano oba bakyala bange kakati tukwatagane bwetu ne bwetuti. Abaana bakozi tebaliimu muze gwonna, era balabiridde mukadde oyo senga taliiwo obudde bwonna mu ddwaliro, mu buli kimu, okulabirira ebisolo bye, okulabirira ennimiro, wabula balinawo embeera eyo okubalemesa, wano tokolerawo, wano tolimaawo, kino tokikwatako. Kakati awo wali obuzibu kutwetaaga okulongoosa. Byange eyo si yakukula kwetta. Nzi mupya ku kitundu, najja wano 2022 nasengera wano muliraano, ndi munda wali kyembadde sikimanyi. Ekigambo ekyo kyewuunyisa, nga kyewuunyisa kitya nti era kikulu. Abakadde ab'edda bakwekanga ebyama ne tutabimanya, kuba nze nkugambye nakunyonyodde oluberere nti nakulira wano, mbadde sikimanyangako ng'era sikiwulirangako, kuba nze kye namanyaako ekyange nti abakadde abo bajja Buzzikuno tebalinaako nabo bajjajjaabwe baba kitaabwe baava eri butereevu. Kati bw'aba yava eyo sisobola kumanya byaliyo, bye byange ebyo. Oli yatereka kyama kye najja naye kyama kye, yajja n'omugugu gwe. Ono ibagamba ono atudde erabirindaani yajja agenda kujja tusobola kulekawo ewalala kuba mukadde asobola wena n'akomawo yikira kati aba akolayo mugirira mugezi yenna